Oh, hallelujah, shalom mkwano gwange muganda omusumba Sembate Robert. Basebo ne banyabo enjagala okwogerako nammwe ku kye bayita okulindirira Mukama. Hallelujah, Katonda kitufu, muyinza wa bintu byonna mwesigwa. Naye basebo ne banyabo Katonda ayina ebiro bye yateesa, mwagenda okusanyusiza. Mukaseera nga kano beera mwesigwa, beera mutukuvu, kola ekigambo kye. Hallelujah, agenda kusanyusa. Oba sister we yakusooka okufumbirwa, ekyo si kye kikulu. Oba muto we yakusooka okuzimba, ekyo si kye kikulu. Bona asigala mu bwesigwa, Mukama agenda tukiriza byonna. Ayogera wano mu Yesaya 6:6 n'olunyoolw'omwenda nti ndituuka okuzaaza ne sitazaaza. Haleluya, agenda kuzaaza mu biro ebituufu. Wabula n'akusaba omugumiikirize. Ezekiel 2:14 ng'agamba nti oliyinza okugumiikiriza munnaku mwe nditeeseza ebibyo, lindirira Mukama. Mukama musabe ekisa eky'okugumiikiriza, agenda kikuwa. Amiina.